technology abakuumaddembe basinga obungi mu Uganda tebalina musaala sibasasule gamba ng'okuli abapoliisi okuli abasirikale n'ebitongole ebirala batali mu ngoye za bulijjo sibasasule so yo seri abasindika bagende beekolemu omulimu n'okwesasula bagenda kwesasulira mu ggwe omuntu ali awo kati nkubuulira bw'oba otambula n'ensimbi entonotono ng'ogenda kukola ekintu ovuyo nakyo temuzungazunga na nsimbi ebitambula ku social media mbirabye kiyambi entoliya muri recordings n'ebingi ebitambula nga temmanyi so mwegendezi yotambula ne sente nyingi mwegendezi yotambula ekiro n'okubeera mu binyumu ebingi mujjukire mu eno festive season waliwo ekikyamu ekiyinza okugenda mu maaso nkiddamu mujjukire mu eno festive season waliwo ekintu ekiyinza okugenda mu maaso kano mukawulizi bulungi nnyo yo seeri tibahabula otabasira omutano mwakala gyenseera etamuzezedde ensanga bisibe alina ekigendera kyayagala okukola okituukiriza mu mwaka gwa 2010 bwe twali mu South Africa nga tulaba World Cup ekikopo ekyensi yonna nga tufundikira yo seeri era agenda Somalia naye nga talina ngeri ki gyagenda e Somalia kye yakola ku World Cup n'atega ebibaluka erugogo ekabalagala n'ebitundu ebirala ebyatwala obulamu bw'Abannayuganda bangi nnyo ekyamuviirako situla amagye nga teebuzadde ku ssetteeserezo w'eggwanga n'asitula amagye n'agatwala e Somalia ku mission olw'ebintu byategeka ebyo kati mbategeeza mwena Bannayuganda buli district mwoli mwegendereze nnyo okutambula ekiro okubeera mu bifo ebisanyukirwamu nga muli bangi nnyo basobola batega ebibaluka ne bibasaanyawo mwenna Museveni n'afuna ekyekwaso ekiro nyengeri gyagenda okuyingira mu Congo again ngenda kujja nsaabulula obulimba bwe yataddewo jjo ye ekigendera kye kunoonya ngeri ki gyafuna kozi emuzza Congo by all means oba nga ali mu mateeka oba nga tali mu mateeka yensonga lwaki alemedde ku kigambo kya Allied Democratic Forces so gw'ogenda kulya sekukulu vuga bulungi emmotoka mwegendereze tu mukimanye nti ababbi be byokwerinda bennyini ekyo nakyo mukitegeere ekyokubiri bw'oba ofuluma amakaago making sure nti amakaago mugongerako security temugenda kuba ndongo fulusi ne muleke ennyumba nga nkalu obubbi bungi bw'obanga olina essimu ye ya buyonjo tozungazunga nayo gireke ewaka genda ne katooki kubanga ababbi baagala smartphone baagala ssente baagala laptop baagala buli kimu baagala chain ez'ebbeeyi baagala gold so kati gwali eyo ng'ovudde gy'ovudde please nkusaba wegendereze nnyo Kampala Uganda teri safe mu bintu ebyenfuna naddala ebyokwerinda byonna awo nno njagadde kuyita obuyisi nga ntandika video y'olwaleero ndowooza njala tandika n'akalowoozo ka leero akalowoozo ka leero njala kagende buli munnayuganda yonna gy'oli era njagala mukasale mukantire ku mutima mwegano gwonna buli we muli woosaana okukawuliriza akalowoozo ka leero kano katambula katya njala buli mumu okateeke mu kutuuka omutwe gwe okafumiitirizeeko nga tetunagenda mu maaso mu bulamu tusanga ebisoomooza bingi tusiŋŋaana abantu bangi abalina endowooza ez'enjawulo abalina entegeera ez'enjawulo abalina ebigendero byabwe na buli omu kyakulowooza tokimanyi ntandise bwe nti si buli akusekera nti abeera asanyuse nkiddamu si buli akusekera nti abeera asanyuse mwana muwala mwana mulenzi musajja mukulu naawe maama ali eyo atudde ku terefayina yo anjoleseza amaaso awuliriza ebigambo bino njagala owuliza ekigambo kino nze ng'omuntu njagala nnyo omuntu andaga embeera ze ez'obuntu ku lunaku olusoose omusinkana nandaga kyali okusinga omuntu andaga embeera ze ez'obuntu gye busembedde oba gye bukomekereza oyo abeera bubi nnyo tetuyita amakwekansaamu si buli akusindikira amannyo nti aba asese ate si buli nseko zitegeeza nti omuntu aba asanyuse nedda ovanga ku muntu aseka naye ng'aminingako mu mutima ovanga ku muntu akuwahaaga naye nga feesi gyetunudde eri alinga alina ekiso mu mugongo gwakikuta agenda kikufumita abantu abo babi nnyo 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 okusinga omuntu akulagiddewo kye tuyita attitude in the first time the first day you meet him or her njala bategeeza ofangayo nnyo okwetegereza muntu ki gw'oseka naye gw'olya naye oba gw'otambula naye bantu balamu magoma gavugira aliwo nti nze bwe mba wendya essaawa zino engoma zisobola okunvugira bwe nvaawo era engoma ze zimu zivugira omuntu omulala abakuba ezange be bagenda okukuba omuntu omulala ekyo njagala okiteeke mu mutwe nti si buli muntu akusekera nti aba akwagala nedda mwawule enseko mwawule entegera y'abantu n'ebikolwa by'abantu abantu bazibu nnyo mu nsi muno naddala abantu abasibuke waffe ekyaddondo si bantu balamu nkiddamu si buli akusekera nti aba ategeeza nti akusanyukidde ate si buli akulaga feesi embi nti aba akukyayi nedda
ofanga nnyo omuntu okulaga face ye nti ye bwati bwafana omulundi ogusoose dani okukweka ate nakula ekikyamu mu budde obusembayo oyo abeera mubi nnyo. Njagala nnyo mu nsi mbeera naddala mmwe abantu ba bulijjo mwewalenga nnyo abantu be tuyita nti balina enjogera ewoomerera oba ewoomereza. Gwe wali owuliddeyo omuntu ina gwe bayita omufere ng'alina enjogera enkaawufu, omufere abeera n'enjogera empoomerevu kubanga abeera nakali akantu kano yamuteekamu akalimi akakasenda bazaana akakasenda baguzi. Teri mufere ayina bbogo. Omufere abeera n'ebbogo ng'omaze mugwamu nti mufere naye batanafuuka mufere abeera n'akasenda bazaana akasenda baguzi ne kasukaali akawoomerera. Be bantu kyekika ky'abantu kye bagati weegendereze nnyo omuntu alina sweet talking either mukazi oba musajja. Omuntu oyo mubi nnyo kubanga wano bw'akulaga nti alina sweet talking oba alina enjogera ewooma mu ntandikwa bw'anaanyiga agenda kukola ki. So mwegendereze nnyo abantu ab'ebika eby'enjawulo naye nga nkubuulira nti si buli muntu akusinikira nti aba asese. Yawula ebintu bino bibiri, si buli muntu akusinikira nti aba asese. Abantu bazibu, bantu balamu magoma gavugira aliwo bw'ovaawo gajja vugira n'omulala. Buli kimu kikole ng'okimanyi era buli kimu kikole ng'okyegendereza. Kikabadde akalowoozo kaalyo, tugende ku kiggulalogi. Ekiggulalogi kya leero nakyo tekigenda kwawukana nnyo ku nakalowoozo naye njala kubuuza ekibuuzo kimu. Gwe ssebo nnya baali kuno weemanyi nti gwani kiki ekikufuula ggwe? Kiki ekifuula kwagala Hadija? Kiki ekikufuula Kisaakye? Kiki ekikufuula Nancha Magi? Kiki ekikufuula Franka Calvin? Njagala kikubulirwayo kitegeere bulungi nnyo mu kiggulalogi kya leero. Kati gwe maama taata yena gy'oli gy'okolera gy'osiiba n'abantu b'owangala nabo njagala kubula ekigabo kino open oba nkikubuulire mu buufu bwakyo mu bugulufu bwakyo okitegeere nti gwe omuntu ekikufuula omuntu kyekyo ekyama ky'okuuma munda nga teri muntu gw'okibuuliddeko nga gw'okyemanyidde kyekikufuula omuntu. So si bizigo, so si nyambalayo, so si ssentezo. Ekikuteesa patent mu ssimu oba password mu ssimu olina by'okweka. Si buli muntu ajja abulumire ku ssimu yalabe ky'olinamu. Ekikuteesa password mu WhatsApp, mu Messenger, mu buli kimu ne mu contacts kitegeeza olina ebyama by'okuuma. Kati nkusaba taata ne maama ali eyo teeka password mu mutwe gwo, teeka password mu mutima gwo, totambula ng'oyogera ebyama byo. Ebyama kintu kikulu nnyo bye bituviirako okugaggawala oba okufa. Abantu bangi sirimu abasse, accident zibasse, obutwa bubasse, emmundu zibasse, neyo seryasse. Naye waliwo ekintu ekissa abantu ku nsi kye mutamanyi bwe butakuuma kyama. Kino kiri mu sayidi zombi eri abakazi n'abasajja. Ekisinza okututta ku nsi kuno butakuuma kyama. Olina omulimu okola bulungi nnyo era ofunayo ssente nnyingi nnyo. Naye ekintu ekyo wandyagadde okinyumizaako omuntu ng'olowooza nti agenda kusanyukirako naye ojja kuba onyiiza munyiize. So I know making sure finding out mulimu kigwokola ofuna ssente mmeka ani mukamawo asobola kujja watya. Naye nga gwe kennyini gwoleetedde obuzibu obwo oli mukyala mufumbo. Okalidde makaago olina omusajja omulungi nnyo akuwa buli kimu, akugulidde ennyumba, akugulidde emmotoka, akwagala nnyo buli kimu akikuwa. Oli mu lukiiko lw'abakyala, oli mu mikwano gyo otandise munnange okusumuluka ebyama. Nze bba wange yasinga, yangulira emmotoka, yangulira buli kimu. Ate buttuuka mby'ekiwojjolo ate muzibu nnyo atwala ne ku mwezi. Gw'onyumiza Nakirijja oba Nakiganda ajja kufuna ensaalo amanyi oyo musajja gwe nali nnoonya nkoze ntyo mufuna. Automatically Nakirijja bw'atagenda ku basawo Baganda agenda kwetega bbaawo. Mu kwetega bbaawo binaavaamu agenda kusiga enziro nga temanya alina ng'ekirako ezo sefulya z'akasooli ezifumba kasooli wali Nammanve oba mu Nookongolero. Bbaawo bagenda mutwala lwa butakuuma byama kubanga weesoma. Ekyo nkivuddeko. Mu business ze tukola. Olina business etambula bulungi, oyinza okuba tosasula misolo, wokola kusasula enti ntono nga business ekola. Novayo n'obuya mukwano gwe ekyamenge gy'okola mu business. Wala ajja kunoonya land road oba okunoonya basajja ba revenue buli kimu akimubuulire alabe ng'ovaawo yaddewo. Byebigali mulina okwekuumisa, olina okubeera ne briefcase ebyama ng'ogitambuliramu. Nze njagala bbaawo ekyokulabirako. Abantu bangi bafudde nga bakoze amalaame. Naye ng'eddaama lirekedde mukwano gwe. Mukwano gwo olw'obutakuuma kyama n'abuulirira famire y'omugenzi oba n'abuulira mikwano gy'omugenzi kiki ekiri mu ddaama omwo.
ogendo tuko okufa ngekyalo kyona kyamanyi ddaame sina kindi ngeddaame yalijjako n'aliwo abantu abakyama batalina kubeera na ddaame eyo abantu bangi batuuse okusoma amalaama egabe nga tegalabikako lwa butakuma byama kati nkuwa kyakulabirako nenkuwa magezi gabuwa mukuume byama byammwe oba bw'oba tosobola kukuuma kyama kyo nga kiwandiike mu mpapula katugambe ng'ebiraamo endagaano ebyapa todda mu nsi Uganda gye tulimu sikuwa magezi kuteresa muntu kyapa ndagaano kadi ya mmotoka n'ebintu ebisigadde genda ogule mu banka kyetuta self deposit box oteekeyo ebintu ebyo weesigaliza ekisumuluzo kyo naye ekisumuluzo ekyo obeeko wokiteeka nga gomanyiiwo okujja ng'owulira nga otandise okuyika windows osobola okubuulira omu ku baana bo n'aba nga amanyi omugaso gw'ekisumuluzo kino naye ebintu by'okutandika okufuutuka ebigambo weenyumya kiri nnyo oli bulaaya wafuna visa mu ngeri etaategeerekeka n'otuuka bulungi nnyo era gwakajwa kakuba n'oyogera bwafuna visa n'ologera bwafuna empapula buli kimu n'okyogera oyo agenda okukubira home office yagenda okukubira migration yagenda okukubira buli gwe kyetaagisa basazeemu empapula zo sina kindi kumulimba kugobe kubanga tokuuma byama mukuume byama mujja kuwangaala nnyo olw'ensonga nti gwe kennyini gw'olina okukuuma ekyama kyo ate gw'olina okwetekako patent otherwise kasi tookola ensobi noba nga tosobola kusiba mu mwago oba owedde era togenda kuwangaala bwe batakutta bagenda kukulemesa business ate byonna nga nfundikira ekigulalo kyaleero bannayuganda bonna ebitundu 6 ku buli 100 batambulira ku ddogo oba bali mu Uganda oba bali mu business oba bali mu office oba bali mu diaspora oba bakola mu batambulira mu ddogo amba ina zirizi abaina bajjajja bwe ku masimu gwakubira esimu nti kino kiganye kola kino nagwe njagala okuloga nagwe njagala okola kibatambulira ku malugo kati bw'omala okumanya nti bannayuganda ebitundu 6 ku buli 100 basinga obungi bonna batambulira ku malagala n'amalugo wegendereze nnyo ng'oyassa ebyama byo otherwise wandikifuwa ng'okizza munda kubanga bikijja kutuuka ku ggwe olw'okuba nti oganya okusibako ku mumwako ng'ate munnange wandibadde weekumira ekyama kyo mukuume byama byemwe kyekikufuula ggwe olw'ensonga toyagala muntu ategeera ekyoli kuuma ekyama kyo tokibulira buli muntu si buli muntu toyagala okutegeera nga bw'oli si buli muntu toyagala okufuna si buli muntu nti musanyufu gy'oli olw'ebintu by'ofunye mu nsi so nno mwegendereze nnyo nga mukola ebintu bino kubanga buli kimu kitambula nga gwe bw'okyagala naye ate eri atayagala kibeere nga gwe bw'okirina kigula luggi nkimaze alright ekigula luggi nkimaze njala tandika video ya leero mpozi mu video ya leero njala tandika n'okubaza okwensuso njala kubaza bannayuganda mwenna bali mu ggwanga erya America abali mu Washington nga mugenzi okwekalakaasa I salute you njala kubaza muganda nange bwe tukola mulimu gwe mu Ashraf ali mu ggwanga erya America we bali nyo bali ddala n'omukyalo ono eyakola omulimu gw'okwekalakaasa nga agenze ku hoteri Yoseri we yali agenze okwegeka oluba mwe bali nyo omulimu ogwo ekintu kino nebaza abantu bano akensuso olw'ensonga nti abantu b'omu America bakoze nnyo omulimu gw'okwekalakaasa n'okulaga ensi obutali bumativu obuli mitima gyammwe mubali nyo mubalire ddala video mwaziraba dda sigenda zizanya naye nga njagadde obebaza akensuso nti mubali okukola omulimu ogwo mwenna abawandiika mu ofisi ez'enjawulo mukimanye nti mbaagala nnyo nga sinagenda wala njagala nsooka empiseewo akantu kano katono nnyo naye kansubire nti Robert Kyagulanyi Ssentamu mukulembeze nga naamutuukako n'abakulembeze abamu kanaabatuukako tuli mu struggle eno tugitambuddemu emyaka gigino gigenda kuwera 3 oba 4 naye tukola emirimu mingi nnyo gamba ng'ekyokwogera okulabisa okusakya information n'eri ate abakiraba obubi naye nga bali mu nkyukakyuka si buli ali mu nkyukakyuka nti ogenda mula tyagala enkyukakyuka nedda eri abagifunamu n'abagizanyira mu wiiki zokka ffe tetufaayo naye ebibeera mu struggle tegenda tambula bulembe oba butereevu nga gwe bw'ojagala ebeeramu obusiriko ebiwonvu n'ensozi naye gwe atalina mutima kugumiikiriza buwonvu na nsozi ng'oyagala ebeere ku museeto tojja kumalako
nze gula bago omuntu nsanze challenges nyingi mu struggle otherwise nandi bali navaako dda naye ngamba lolo mune tulenga let me keep kwanenga nera chinkwa katake nsi yange nduma nenga let me come out and speak njira tegezo mukulembeza fuba Kyagulanyi Ssentamu nti ensonga ze nayogerako nti ku ditaje ba planning mu ekyagenda maaso wegendereze nnyo akakundi akava mu DP block akali mu kibiina kya National Unity Platform. They are the same people who are planning a coup d'etat and they are planning to replace you with another person whom they say that they are still teaching and instructing to be a good leader than you nchidam. So mukulembeza ngo Kyagulanyi Ssentamu nakugambako ekigambo kya kuje bagala okukola. Nenga bagalo chikola bali mbava mu DP block akabinja kano kamanyi bulungi njala kutegeeza wawo batu sesofa abantu bano bali neteekateeka ekola ku era nga bagamba nti bagala kulikulukinga omuntu amanyi politics kyekisoka ng'akoze emyaka abadde nabo ate nga ali presentable bino bikugamba kubanga binako evidence lwakuba saagala kucyankalanya abantu ne one time one day lwe banancyankalanya bulungi nja balagirako bwereere and I'll prove wrong to them. Nenjala kutegeeza nti byonna byokola tegeera nti akabinja kano weekali kacha asomesa omuntu agenda okuli place bagala kola ko in others bagala kola ko nkimanyi nawo okimanyi abanyizo okuba tebakimanyi muno ebigawo bingi bitandise okutambula ku social media naye mu bigende empola temuddukana abantu mbaleke kubanga ebiseera bisinga buddukira ku speed y'omuntu kwaddukira oyinza obutasobola kumanya pace ye n'amaanyi gy'agajja otherwise ekiwola ekyo kyonna tukirina ekiwonto kikwasa engalo kati Robert Kyagulanyi Ssentamu mukulembeze wange n'abantu abalala abakyali mu nkyukakyuka abantu bano bali mu hurry naye be bantu beejogeddeko wali mu kalowoozo nenkugamba nti si buli aseka nti abeera amininga nseka ezo nno abalala bakyamu nnyo kanjala bategeeza nti abantu abamu begendereze nnyo mbamanyi kyekibafaako planinga zonna nzimanyi bulungi nnyo naye fere tugenda kubona abonera bwerere kubanga tikyasobola kudda waka nga mulimu kweyagala abana tebagenda bakwatira bwerere nga mwe basindika nga mwe bakwatisa nga temusobola bawulereza tebagenda kutta baana b'abandi nga mweke nyini temusobola genda de mukoto okuyimirirayo okwogera ekigambo kyonna nga ne ku parliament foto temusobola kwogera nsonga zonna kino kisinzidde luddawa njala bategeeza abasajja bano bamanyiira tebamanyira baweweta mpisi konde struggle yonna gyempiseemu nga anwanyisibwa ewaka mu kibira wa mpise ebintu bingi naye ngenza okulondola okukola ebintu bino bilondola byonna bitusiza nga akabinja ke kamu ke kasasula abantu ate balwane Lumbuye yali mu struggle kati njala tegeeza n'omukulembeze nti office ezisinga obungi zonna z'ogenzemu ku international ne local level the same people when you reach in those offices they go there again ne bakola kye tuyita counter attacking ku bintu by'obaotaddeyo oba information gyoba wadde ebitongole ebyo nenga bali mu kibiina kyaffe mwennyini kino njagala ekyuga publicly abantu bennyini boga nti osavinga nabo ebintu byogenda mu Human Rights International oba mu UN gyogenda n'oteeka amabaluwa ago oba n'oteeka information abantu bennyini ate baddamu ne bakola information yaabwe ne bagisindika nga bakauntataka nga information gyoba waddeyo they are the same people okitegeera kati njala kuga nti abantu bano begendereze nnyo nze lwe kanaabikuka nja kujja mbategeeze mujja tegeera njala mwotangira no mukulu eyayita Mathias Mpoga asamba gwe musajja gwe mu kabinja badde funding akabinja kadde kanfuma ku social media all along ngoloza siritegeera wasirimbanya nja kutegeera n'abala njala kugamba gwe kennyini abantu bakwesiga ne president nakwesiga okola emirimu naye gwe omuntu ayina obuyinza obulagira buli member wa parliament wanupu obutabaako kyayogera ku parliament ku floor ya parliament kana amaze kwebuuza gwani public ekimanyi nti mu office yo abantu abakola mu office yo ey'obwa loop abasinga obungi tewali muntu n'omu yaliko mu struggle nga bonna tekuli yaliko mu struggle public emanyi nti embalirira government gyekuwa ya bumbi 5 nga kati okuziba omwana okuziba abakulembeze ba NUP bakwongerako bumbi 3 okozesa bumbi 7 obwa Uganda ensimbi naye twagala akakiiko akavunanyizibwa ku mbalirira n'ensaasaanya kubanga ffe twabaga tujja bbambula engatto mukulembeze Robert Kyagulanyi Ssentamu saagala batandike egamba nti ekibiina kyaffe kiri kyanguzi omwami oyo nga tannava mu office
asooka atulaga ensaasa myaka gyamaze mu office sente zaamwe mu budget zikoze eki billion 5 kati bamwongeddemu afuna billion 7 zikoze eki 1 abaana bonna abakubwa amasasi n'abaasiiwa famire zaabwe tezifunanga wadde kilo ya sukaali okuva mu office ye takolanga wadde semina egamba baana kubazza amaanyi abaana ba national platform ba foot soldiers bonna n'abakulembeze takikolangako talina kintu kyonna kyeyaliraze nti akikoze on behalf of the struggle takirina naye afuna 7 billion Ugandan shillings mu office ye kyokka batambula badiisinga omukulembeze n'akabinja kaabwe mbaloza tetumanyi kino tukimanyi mumuzingamiza struggle abaana bali mu kufa bali mu kukola ki mutambula mu nkuŋŋaana nga mudiisinga Kyagulanyi mbaloza tetukimanyi mudiringa ne Charles Peter Mayiga Mengo okudiisinga buli muntu yenna nga muza tutegeera gwe kennyini wakolako Mengo ebivuo gye wali okoze gimanyikiddwa nakati Ssaabasajja ka mu mbeera gyali mutosobola dde okuwandiika ebbalo okwebuuza Ssaabasajja kayatuukako ki muwoza mukulembera mwe basajja mmwe abali mu DP block nga mwakolako Mengo mwenda muli basita nate musaana kufa nkiddamu musaana kufa billion 7 z'ofuna tekuli wadde foot soldier afunako wadde omunoga bogoya wadde ofuna kakagaali wadde femina ofunako omugaati naye nga singa tebali ba foot soldier ne bannayuganda babalonda mwali batemuli mu office ezo naye abanaabona abo balina ebisago naye ate ne muddamu ne mukola mission ne mutandika okuli counter atanga information Kyagulanyi batadde mu offices zinjalo zikuli international level kubanga mulengeza ani abatuusa waawo mutugende empola kuba tuli banyiivu ekyo mbadde mpitira obuyitizi sinatandika information omukyala ng'ono njagadde okuzanya ka video kano nkabajjukize nti omukyala ng'ono n'akawunta taakinga police n'agirizoninga nga gwe tosobola okukawunta taakinga n'orizoninga police mutuyamba ki omukyala ng'ono from Uganda. Indako. You talk as Ugandans, secures Ugandans, and now these people are stopping us from attending the conference. Why would ask him questions? And you bring this police here to protect the dictator. We know he's sleeping up there. He's sleeping up there. We are moving outside. Yes, we are. We are moving outside. But you and your boss, Mr. Biden, should wake up and tell him that we are not made for this as Ugandans. We are not meant to be killed. We are not. Ono omwana asinga bana basajja bonna baba mu DP block oyo. Oyo omukyala asinga Mathias Mpuuga Nsamba oyo gwola bali mu America anoonya yosiri anoonya wosiri ku hoteli nga mwagala physically oyo asinga Mwanga Kivumbi asinga baani bonna bali bonna bava mu DP block ono omwana basinga ennaku zino okumanya bana abasajja bafere ate bayaye buli muntu yenna me ba parliament yalonda ku Kadia national platform bamala mu ddamanyi kuba bamugamba toyina kwogera nga twogera okitegera ennaku zino Robert Kyagulanyi center mu bwe mpulira ng'enkweze ngezigenda ku TV nga zambadde enkofiira people power nga zibuza musime Robert Kyagulanyi center mu yatugamba mu mission Entebbe mu Entebbe simanyi nti musebe takyagenda mu America sitajagenda mu bayo muri ku TV na yenga remember formation Robert Kyagulanyi center mu yateekawo yalonda ba coordinators at first okwetola eggwanga lyonna ne tugenda mu kawo ne balonda ba councillors ne balonda ba chairman sifiri ne balonda baani bonna nga information ne true yeri agenda okozesa n'abagamba nzijja omusango mu kooti ngutadde mu kooti y'abantu
obuyinza yabuza abantu nga akozesamu abantu be yalonda oba balondibwa nga mugenda kunganya banda Uganda bonna mu jembale tebekalakase ku lwesi yamwe mwagaana kati mumubuuza kyekiddako mwamulyamu olukwe n'otunuli ono omusajja meya wegundu meya wejinja wetasimeka solo animal oyo omusajja omusiba talina magezi mu abasajja b'ejinja abasinga obungi mwali asente ntusirika neke najja wano nja kuba abyenda mu n'obuuza omuntu ku TV mbu yakugamba mbu simanyi musanga tagenda kugenda mwami gwenga gogo balonda meya wejinja abantu babeka bwakunganya ogenda ku studio kwekalakasa babya akaloka Kyagulanyi Masaya simpuga mu lupo wakunganya abantu bameka mu constituencies zonna ezikulombe ba parliament bokulira abajjo kwekalakasa ku lukubakalu oba bayita nga Kyagulanyi agende ku State Square muwanga kivumbi mwenna babuuza mwakunganya abantu bakansala mwakunganya abantu bameka ogenda kwekalakasa nga mubuuza omusajja kiki atakoze mwali mwagala jemwe mpale ku State Square mukuba ebifaananyi nti yakunamye kiki Revolution yonna ngeri mu demonstrations ebera ne branches Kyagulanyi tekawo branches zimwe ndagaza mulina okuyitamu okunganya abantu n'okubateekamu amwe buli omu yaddawo nga yeebaka mutandise muvumirira na mumanyiira mumanye ebintu byafiiriddwa mumanye ebintu byetufiiriddwa mumanyi abaana bafuutu soja ebintu bafiiriddwa mu Uganda abamu badduka balina mubawaŋŋanguse mwe muli ku ssente za parliament mulya muzimbye magulofa muzimbye za arcade ku ssente z'abaana omusaayi gwe baayiwa muwoza Kyagulanyi agenda kukola woki yalonda okuva kwero si wano mpaka kuba member parliament mpaka ye kuba president nga ye structure eyayina okukuuma omuliro okuva ku muntu wa bulijjo mpaka wa ku muntu asibayo mwagano bikola kati Kyagulanyi mumubanja ki people are suffering bana Uganda bali mukuba kuba mbutale tiri wadde muntu agenda kwogera abantu bali mukusulanja tiri muntu asobola agenda kwogera mbuza musime akole ki yabesiga mwamulyamu olukwe mukimanyi mulungi nnyo nti akaluka agenda okukomekereza nga Robert Kyagulanyi senda mu Uganda National Platform tuwangu dabaka parliament 220 Museveni nakuba esimbo nane babasazaamu basigaza nkaga basigaza 5-8 bona babasazaamu namwe basigala oli mulyamu olukwe kubanga mudiringane mayiga mudiringane government mudiringane akakundi ka DP block abantu abamu diaspora mbakuira amasimu temwekalakasa mubiveko alekati simanyi twagenda ogenda mwe temwakala bogerako musasula ensimbi bloga bajje balwanyise ffe nze nabagambe bye sibitya musimanyi nyono na struggle njera ku nsonga za Buganda njara kubuuza ku yasoma politics agati mwambala masuti ebyo ofuzi bitandika loda mu Uganda center ya politics eri mu Buganda ani aleta Museveni okulwana olutalo tiyali Kabaka singa tiyali Kabaka Museveni yandise ludawa kati bwafa tugenda kuba tulina ki buli omuna aleta omutwe nga jaguumba tugatidde tebasobola kwogera ku nsonga zikwata Kabaka ye yaleta Museveni singa tiyajja Museveni yandibadde mulabako Buganda ye core point eyobufuzi mu Uganda kati Buganda bateliyo kiba kitegeeza campaign mu kubaza bwerere nte mu kitegeera mukipinga before byamwe muza 2026 mwaka mulya mumwe tugenda tuka anagenda tuka 2026 nze sidda mukalulu atenga abanje batadda mukalulu ate ye bagenda okunga tugenda bakubemba okuba basajja mwe okulya mu nsi ya molukwe aba muzimbye zigulofa muzimbye za arcade muzimbye zimoro muvuge motoka za bay temukyasobola ddala kwogerako okujja otuza miti mutandika okumanyira Kyagulanyi tata bya bufuzi byamanyi simanyi mwana muto mwe mwamuleta mwabasajja bakulu lwaki mwali mwetaaga amaanyige mbuuza mwabasajja bakulu abalwadde mbyobufuzi myaka 2 lwaki mwali mwetaaga amaanyige omwana omuto mwali bali mukosa amaanyi gammwe lwaki mwali mwetaaga sente mu diaspora mwali bali mukosa sente zammwe 90% mwenna bakulembeza bali mu national abambi ba parliament aba national platform sente zonna zatambuza campaign zava mu diaspora zonna 90% batononya beteka mu sente mwenna sente zava mu diaspora be movement basiru nakati bakyali mu struggle wakamu asirika buli mwali mukulya mbizi noto mbamba parliament avumba kadama abana bakadama bayimiriza ku struggle bebacha sasulira n'abana airtime wadde BBMBs gotosobola gulya do mwana egali ekyo amanyi gekifuba mumanyira abantu mumeba parliament njabba tandika ko omu ku omu
butalekera kamanyiro kasumagiza yali munja batandika ko omukuomu abantu bali okufa abana bali makomera temutebolinga the motion yakubuza government accountability wano zake yajjo kuteekayo buyajje nabuuza ku parliament floor gwe kenyini okolagana anita amonga atemusensalinge zakave mu parliament gwe kenyini mpuga mukolagana nanita amongi nono deputy speaker tayebwa atemusensalinge zake mutegera lunakuki goba tosobola kwogera nga mwasika mwali sente musirike abasobola kwogera mbaleke mwaleke gwe kenyini mu parliament wali muzake nga alese ekiteeso kye wandi oyo tayebo oyandi yimidde okwogera nti zake tisirika wali ogenda kukwata microphone nga leader of opposition omugambe Mr. Speaker, let my member of parliament speak out and let the world know what he's going to say. But buli omugu wasirika busirisi atokujja kukwataga nabo ati mwagala musensalinga gwa ino ku defending zake, but you didn't defend him, but you are passing behind with the speaker and the deputy speaker ata to sensa zake. Bumba temusobola kwogera mulika batana bali obasobola kwogera boogere. Okoto busento sasude ku social media bulimbwe jevu malumbizi ni bunu mutuna kyogera kunja. Banvuma nga banzala ndi musajja muganda tugenze balongo bampe mudde pe wonudde. Nkuze bampe muna katiba kyanvuma katiba gena kuvuma kye simanyi. Kubanga njogera mazima nali mu dipping anjimanyi. Buli kimu kimanyi n'enkozi ziri mu dippi era mu mwagisuula. Katimba mami mwoya tosobola kunga kye simanyi. Kubanga mwagala nnyo okulya nkuzibwa n'okwefula nti mumanyi nnyo nga y'okutegera mulina kutono nnyo. Omuntu obanga akusinza abakusinze wandi badona ne wesimbe basaka nga wesimbye mu dippi obanga oli independent ne tukulagirako bwerere nawe muwanga kivumbi n'abala kabinja kamwe. Ne mulimo kozesa omusajja to the extent ili afiriddwa obulamu ne business ze n'abaana babandi bafudde. Kyokka muwoza mubera ku TV mbosimanyi abaana bangi bafa kyagulanya batta oba nupu ye batta oba pepa ye batta. Mwandi bali mukozesa amanyi gammwe singa mwali mugayina. Gwe kasolo w'ejjinja wazze ku Baba TV n'otandika okwebajjagala. Nkulabula n'akabinja kamwe akali ejjinja nja bakolera video mujja kutya. Awo sigenda kulwawo. Kangende ku information yandeese. Kati ndowooza njala tandika n'abantu be South Africa bane balamusizaako mwenda constituent buli bulungi mujebale kujja mutuusaako engalo. Manyi nti South Africa batawanya bingi nnyo mwe mulina abanyampi abanyarwanda abefula bana Uganda. Waliwo omusajja no bamuyita Kagame yali agaddeko okubeerako mu people power ne mumulemesa era naddukamu. Omusajja no Kagame yefudde mu kukwata n'okukuba n'okutemula abaana ba national unity platform abaana ba people power. Omwami bamuyita Kagame ali South Africa. Oyo nno akubisizza n'okutemuza n'okuwa obutwa abaana ba Uganda naddala b'enkyukakyuka mu South Africa. Oyo bamuyita Kagame. So nsaba mwenna ba Uganda bali mu South Africa omwami omufunire eky'omukolera ng'obudde bukyali kubanga musajja mubi nnyo akwasizza abaana bangi nnyo baakubisizza ng'afuna abasajja bagwira abali mu South Africa basobola okukola emirimu gy'obutujju ng'akozesa ssente za state okuba nti batulugunya bannayuganda. Sabato be South Africa omwami bamuyita Kagame yali agaddeko okujja okusipangako mu people power ne bamulemesa n'avaamu kati akolera straight government nga ali mu kutulugunya abantu naddala Pretoria okwata bannayuganda bonna abali mu kibuga abali mu South Africa. So mwegendereze nnyo awo nvuddewo. Tugenze ku nsonga zenakwatako luli ku nsonga z'ekisaawe ky'ennambole n'ettaka lya Kabaka bagala otwala. Nzize nkyogera lunye nti abagenda okusanya Obuganda abamu basinga mu Baganda olw'okuba nti baagala okweyagaliza n'okufuna obusente obw'omunguba. Wano nowendabulira akabinja k'abalangira ab'ebikukujju abali mu ggwanga erya Amerika wepo naawo abambejja ab'ebikukujju abali mu Uganda abatandise okufuula omugano
ogw'okutambula ne Charles Peter Mayiga nga musaabula obuwangwa n'ennono n'okumanyira buli muntu yenna amanye ensonga za Buganda mukirekeraawo. Akabinja k'abalangira b'ebikukujju abali mu Amerika nga mwavuze ne Museveni oli yabaddeyo mbalabula. Kitamu yabagamba temuli balangira. Newe muli kuuta omuntu ne gujjako sigida ng'eva wano mpaka wano Kalevu temusifuuka balangira. Kitamu yabagamba muli bakopinga ye. Kati simaje mwefuula balangira nga mwagala okusaanyaawo Buganda. Mayiga n'akabinja k'abalangira b'ebikukujju n'abambejja mwegendereze. Ekisawo kya Nambole nawo buli atettako ebyo bya Buganda na buli kimu ekiriko n'embalaga n'embuga naye ennaku zino embuga eno abantu babagamba nti Muhoozi yali mu kutwala ettaka lino n'abantu bano wammanga. Mulimu omukulu eyeyita Mameru Temugererwa omusajja n'ofunye ebyafaayo naye si musajja Muganda weewala. Then waliwo omukyala Ossi ono atufuukidde akayinja mu ngatto bamuyita Kwasima Hilda. Kwasima Hilda ono ye Ossi weweeyogerere. Ono yakolagana akabinja ka State House okuba nti baagala kusaanyawo embuga y'omusambwa Nambole n'okutwala ettaka lyonna. Omukyalo oyo ye Ossi wa bweyogerere. State gwekozesa okusaanyawo embuga yaffe eya Buganda ey'omusambwa gwe Nambole oyo amaze ebweyogerere emyaka 8. Bakyusiza abantu bangi nnyo ono bamulemezzawo okuba nti alina mission ey'okutuukiriza. Wano wentwalira omulango okumula obutakungula omukulu akula ekisawo kye Nambole musajja Muganda wange oludde Nambole naye simanyi lwaki wetadde nnyo mivuyo gy'okusaanya Buganda n'okusaanya ebintu bya Buganda. Omukulu ono ye Jamiru Sewanyana Mpaji manager w'ekisawo kye Nambole. Omukulu ono yali kabinja akakolagana ne Muhoozi project wepo n'omukyalo ono gwembalaze Ossi w'obweyogerere. Era kati ngono enkiiko ezaagala okusaanyaawo ebyobuwangwa n'okutwala ettaka lya Buganda zitula mu kisaawe Nambole ow'omukulu oyo Jamiru Mpaji oyo mwami akuli ekisawo kye Nambole kyokka musajja Muganda. Oyo mukazi ye Ossi w'obweyogerere amaze emyaka bagobi banne bonna naye yalemeddewo. Era mission gyalina yakutuukiriza kusaanyaawo mataka ago agali Nambole naddala kuli ebyobuwangwa waffe babitwale. So mutegeero omukyalo ono tumutegedde bulungi nnyo era ne tumutadde ku lukalala abantu betugenda okunoonya singa enkyukakyuka ebeerawo. So omukulu ono Sewanyana Jamiru Mpaji manager we Nambole please with immediate effect noono omukyalo Omunyarwanda ono Kwalisima Hilda enteekateeka y'okutwala ettaka eyo n'okusaanyaawo ebyobuwangwa baffe biri Nambole mwegendereze nnyo kubanga tukimanyi baani abakirimu n'abakiri emabega. Awo nvuddewo. Kati njagala kuyita mu lukwayo kubanga njagala kuwa information na nyingi wano kyali mukyatwala speed. Njagala mutagingire yo seriti babalo tabasema mutano wakale nsereta mzezede sanga bisibe nakabinja ke akatwala amajega amisomo agali Somalia. Wotogere sawa zino ensimbi zibe kubyampi era tabazirina. Kibasala okwe kuba nti kati amajega Uganda n'abana banda Uganda bafuula kyamaguzi okubatwala mu mission ezenjawulo. Nga bagemu 210 bwe yatuye forcing okuyira mu Somalia nga maze okutega bomu n'atwalayo. Kati sasa no twogerera nti amajiga Uganda gali Somalia gamaze emyezi 9 bweddu nga tegafuna nsimbi musaala. Naye nga ku ndagaano gye basayininga ne Amisom wepo ne European Union abantu bano balina okufuna ssente za buli mwezi ate nga balina zifuna mu budde nga zigenda ku akaunti yaabwe. Naye twogerera sasa bamaze emyezi 9 nga tebafuna ssente. Naye gy'okuzifuna sente zino kennyini sente bazisala mu ngeri etakkirizibwa muntu wa bulijjo. Ekisookera ddala njala bategeeza nti African Union Transitional Mission in Somalia Battle Group namba sigenda gisoma information notes kuba kati bino mbijja ku source nga 2 December mission allowance for the officers stroke men in Atims mission area. Abasajja n'abakazi bano buli gobatwala alina okufuna $828 buli mwezi. Naye abasajja bano basala ssente z'abaana bano to the extent nti abaana baagala kwetta. Ebintu bino African Union tebimanyi, EU tebimanyi, naye nga ate bano bafuna ssente. Wetwogerera essaawa zino buli musirikale yenna ali entitled okufuna euros 738 ze $7 882.6. Permission training weewuunye omusirikale atendekebwa mu Uganda nti ate training bagimusasuza ssente. Buli agenda ogenda Somalia alina okusasula ssente nga asasula essingo bagiyita
pre-mission training single costs $10. Weewuunye omuntu agenda serving eggwanga lye ate training emukostinga $10 ku musaala gwe. Kino bakikola every month nenga bazibacharginga what yale buli mwezi babajjako $10. Ne basalako deduction for non-items euro $9 kati omuntu yenna ono gwe bayita non-items bamusalako nti omuntu ayinza okuba nti yajja nga gavumenti yemulese naye nga tali mu bitabo bya African Union mission one bamusalako $10 ku musala gwe guli. Advanced while in mission area babasalako euro $9. Balance deposit in bank zina kubeera euro 262 $2.82 n'obutundu 6 naye sente zino tezituukayo mu budde. Kati uliza ndo wano note I should be noted that those funds are always paid to Uganda in euros, not in US dollars, and whatever amount however amount you stroke we get while here shall be deducted from the exactly amount we give by the end of the year. Kati ekisinga okwewunyisa omuntu asayininga ebintu bino tali mu finance department. Ono bamuyita CO abeera commanding officer Kenneth Ayembisibwe oba ye Lieutenant Colonel Kenneth Ayembisibwe Amis registered so si finance. Kati kano ke kabinja kali mu kubba sente z'abaana mu ggwanga lya Somalia ng'abaana bali mu kufa n'ebintu birala bingi nnyo. Kano njala nkaba muliseko muli okwemutegera nti byenjogera si ya pa kaako ka note. Abaana abo bali mu kufa tebafuna sente myezi mwenda tebafunanga sente. Kati kwosane sente eza kikampuni kiri ekyawuzalendo ekibba ensente z'omuwa omusolo naddala abaana bali ku mission ne kibabbako sente olw'ensonga nga tebabaweka kampani nga bawadde buloni w'ekiyaye ne bajjako sente naye nga tebabulidde interest ki gye balina kubanga bafuna. Ndoza mutegedde bulungi nnyo be baganda baffe nno abali e Somalia. Kati ate ekiri e Kampala mu Uganda ne mawanga amalala kisa kitokota. Musasula abaana kubanga balina abazadde balina family balina abokulabirira balina loans. Bano si bana babajjajja mmwe ekyo nkimaze. Alright. Wasanya Kalori Charles Peter Mayiga sinagenda ku Museveni nkyali ndowooza wankiyita kinkyabwa information. Wasanya Charles Peter Mayiga Kalori gamulengejja olyote kansubire toli bulungi. Olwaleero wadde olina okugenda mu bitundu by'emubende ng'olina ebikutwalayo. Nero okuba nti otegedde nti nyinimu ayinza okuba nga akomawo olwaleero n'osalawo omwetege emubende n'osindikayo Abbas Kawasi. Nina ensonga lwaki sikyamuyita ow'ekitiibwa. Omayiza abantu b'Emmengo mwenda nabagwamu kati muli baffere. Nze kasita nkujjako tayito yo gy'obadde nayo manya nti oli mukyami. Kati mubende osindiseyo akomyuka Abbas Kawasi agendeyo ng'ogenda kwetega Ssaabasajja kubanga yakkuba ekimo n'atajja ku nnyimba z'amazaalibwa. Kati oyagala muforce nga namudeekadeeka ajje nga nakuza omwezi 3 mu nkuka gye mubbira ssere z'Abaganda ne Bannayuganda zikola. Kati kyokoze olwaleero ng'oggalawo omwaka olwa pressure abana gye bakutaddeko n'okweexposinga osazeewo oyite bannamawulire bo bonna okuva muri kampuni yonna abadde bokolya nga tebaagala kukuba ku media obasasule obawa n'ebirabo. Era kino kikoze ng'osinzira Bulanga Emmengo w'oyitire noga nti oyise bannamawulire abagasakira embuga n'obateeka ku mutimbagano nti obayise okulya nabo ng'obasibula omwaka. Bano bonna tubamanyi bulungi nnyo bamanyi ki ekituufu bano bonna bano bakozi b'amayiga naye nga bannamawulire tebasobola kuwandika adde ekintu ekikwatagana ku mpologoma ya Buganda Obwakabaka bwa Buganda. Abo bonna bannamawulire kubanga yateekawo era naye alinga Yoseri system nabagamba system yono ya Yoseri kennyini akola n'ateeka ekintu n'afuba okulaba nga tewali kintu kifuluma ku media against him. Kati bannamawulire bonna abasinga obungi bonna abawadde ssente abadde teboogera ku nsonga zino era n'abasimba ensimbi bannamawulire nga baggalidde. Kati n'asigala okulwana ffe ng'ayita through other people abali mu byobufuzi balwanyisa ffe nga bali mu opposition. Kati ndo mutegedde bulungi nnyo. Kati omwami ono bw'ategedde nti empologoma egenda kudda olwaliro n'agenda ku kisaawe gyetegera obwedda ali werweza nga alindiridde. Empologoma eno ebadde yakudda ku saa zibadde nga 9. Bw'etegedde nti omusajja agyeteze n'ekyusaamu ng'ebadde n'egenda nti egenda kudda ku saa 12.
naye ko 12 okwo ayinza okuba afunye omukisa n'amusinka oba nedda naye nga ekikulu kiri nti oyagadde mwetega osobole mudi ekadde ku nkuuka naye nkulabula ebintu byali mu kukola emmengo bijja kuviiramu ekizibu mutandise okuvaayo okwekubya emizimu nga mula nti obubbi butandise okuba nti serezi baweddeko nina ekibozibozi kyendera ku mawulire mbusimanyi ekyapa hamu mwali ludda nga hamu azimba hamu simuwagala kwa mukozi wa Museveni but where were you before? Where were you before? Hamu okuteka ekizimbe kiri hamu tawa emakerere mwate mmenta takali ya Buganda ebanja obumbi n'obumbi mu areas za rent n'obusuulu okuli universities enjawulo okuli amakoti agenjawulo okuva mu mataka mu magombolola amagombolola gonna mugatunze njala kubuuza hamu yazimbira ekizimbe ekyo kujjaka kamanyira kasumagizi yalira mwali ludda wa mapawooza wa Buganda Land Board siwagira hamu siwagira muntu yenna nenjala babuuza nga temutadde ekintu ekyo mwali okuswaza n'abantu kwagala kumanyira nsi mwali ludda hamu ng'azimbe wantu awo siwagira hamu ensi ekimanyi kubanga manyi munyampi akolya Museveni naye okufulumya eggulu lwa nti ekyapa kwali kikyamba kisaze mwali luddawa mutemukimanya ekisaawe kyena kivuwa hamu era kuyazimba maduuka naye ttaka lya Buganda nga nelizi yaggwako dda temukimanyi nti n'ekisaawe n'essomero kwe nasomera Nabagereka primary school eryali okwali ne kooti eyali mwanga origine kooti ya Buganda mwange kooti ya Buganda we yaliko Nabagereka primary school opposite Kampala secondary school ettaka mwali tunda mwali guza muhozi nebasendawo essomero mwe nasomera sikyalina history njala babuuza ettaka eryani yali mwali guzanira mwali guza sente meka kati ennaku zino baddida abasajja ba Buganda bannayuganda babajja mu katale k'owino babasenda abazze eno ku Nabagereka primary school kubanga Museveni alina enteekateeka emenyawo owino azimbe wa akeedi muli awo mulegambu mitwe gyokka muli mmengo muli mukubba bubbi mwasenda essomero we nasomera ku Nabagereka primary school ttaka lya Bwakabaka ne muli guzza muhoozi Kanyirugaba kati mudidde n'ettaka ly'abasajja Baganda akatale ke babalekerawo akawino nayo mwagala dduwera Museveni kati mutandise Museveni yatandise okujja abantu mu wino n'abala bali ku nguudo babateeka ku Nabagereka ekyo mwakirabye dda buli kimu kimanyi bulungi nnyo ekyo ekibangirizi kibaleseewo then bana amalo bajja tebalina bagenda bagoba bugobi awo nvuddewo mwatunda essomero mwatunda ettaka lya social center social center kyekifo abaana ba Buganda basinga obungi abakulidde mu kisenyi wetwazanyiranga emizannyo gamba nga katemba okuyimba okuwumulira n'abasaabaganda ab'ekinnansi we bakoliranga emirimu gye n'ofiisi zabwe ezaali ne muguzaawo hamu Kiggundu social center ne mugimenyawo mutunda ttaka lya Buganda banzaala buli kimu kitunze kati era muddidde ate mukola ekibooziboozi mbw ate hamu yazimba atya ani kumusiriwaza kuga sente bwe zibabula nga mutandika okuzimba ebibooziboozi in the first place mwagala kuŋŋamba eryo ettaka mwali temanyi nti lya Buganda liizi za Buganda zonna muzimanyi nti zaggwako gwe kwennyini n'akabinja kaakali emmengo nga mukolagana n'Eryas Lukwago ne muzza liizi za Buganda zonna ezaali ziweddeko ng'ebintu birina kudda Mmengo ne muzirinunga ne muziwa Museveni n'akabinja ke Kampala ne bamutwala otudde Mmengo kyokka buli mannamawulire n'omulese omutwadde ssente basirike kati mwagala kubba ssente za nkuuka omusajja akwesonyiye bagoba badda muganye oleese omusajja ku media bwogera ngo bulinga amayembe ga Nambaga buvuma buli omu buwakanya buli kimu kyokka nga tekulina omu asobola kwogera ku nsonga za Buganda nze banzala mu kisenyi ku musajja alumbwa kilomita emu okuva wensula olubiri we lukoma buli kimu kitunze mukimazeewo kati mulese ekiboozibozi zima kizimbe kya hamu zima kirumbo kyamu ettaka lya Buganda ninyo nga tannazimba ekizimbe ekyo mwali luddawa era mu mwakidiiringa kubanga ebyapa bya Buganda byonna bimanyikiddwa n'ettaka lya Buganda limanyikiddwa olw'okuba mulina abalangira b'ebikukujju
Muina bambeja be kujju, muina ba fere Buganda Land Board bachiwalabe malera bo kenyini, mutuze ettaka lya Uganda mu kimu kimaze mu kiguziza mu 7. Kwate mwagala habongerako. Avudde osigenda kulwawo. Ntandise information yandese. Montage ngire yose ite bahabura utabasira mtano wakale. Sete tamzeze densanga bisibe. Kati tunandiko okunyoka bulungi nnyo. Buno baka njada bugende bana Uganda mwenda. Jemuni. Omwaka gugwako njara bajjukiza ebego byenjogedde nkumulitu wano ku social media. Njara bajjukiza ebimu tebinnatuukawo. Ninga bigenda kujja. Kuno kubajjukiza. Njogedde bigambo bingi nnyo nange sikyabimanya bimu. Ebimu tebinnatuukawo mbajjukiza. Yensonga lwaki mbawa obuvunaanyizibwa muddengayo ku YouTube kubanga Facebook page bazitwala buli lunaku. Muwulirize ebigambo byenjogera ebimu tebinnatuuka bye nabagamba. Nenda bagamba ekigambo kye bayita occupation jara kibajjukiza kye bayita occupation. Kikyagenda maaso. Slowly mpola kikyagenda maaso. Lwakuba mukyagawumbidde temutegeera bulungi nnyo bigambo bino geje bitambulamu. Ngenda bajjukiza ke kigambo kimba kiyita occupation. Era mbone reference owe kyokulabirako. Buli nsi gyolaba mu kaddugala gyali oba eri mu America oba Canada oba Switzerland oba Brazil waluddawa. Abo Baganda ffe batwale batwale mu biseera biri ebyokukola ki ebyokutwala abantu nga batwala ng'abaddu. Bwe bamala basaasaanya ne bagenda eyo nga surplus. Ate omuzungu kye yakola n'atandika okusomba bamagulu meero ng'abayiwa ku bizinga ebyo. Again to occupy abaddugavu gye bamaze okusetolinga. Nkiddamu. Ensi zemulazi Brazil, zemulaba zi Jamaica, zemulazi Argentina zaani. Zaaliko baddugavu bokka abaali bafisse nga bayitirivu. Ng'amaze okutereeza buli kimu. Then omuzungu n'atandika okusomba ng'abeeru ng'abayiwayo. Naye ng'omulimu gwe baakola ng'abeeru kye tuyita ethnic cleansing, okukendeza ennamba y'abantu bonna abasangibwa abaddugavu ne bakendeezeza. Waliwo isito gwenjagala bajjukizamu eggwanga ly'Argentina terinamu kaddugala n'omu ku ggwanga mu ttiimu yali lwaki ng'ate abaddugavu mu byafaayo baaliyo akakodyo kaaka. Eggwanga lya Argentina baaliwamu abantu bangi nnyo abeeru ne baocupayinga abaddugavu. Kati ekiseera kyatuuka Argentina ngeri mu ntalo nnyingi ne bayita abantu bagenda mu magye okusinga bawandika baddugavu bokka basinga obungi. Bwe bagenda mu ntalo tebadda basinga obungi babasaanyizaayo. Butyo kyovula nti ennamba y'abaddugavu bali mu Argentina doza bali omu ku buli 100. N'ensi endala bwe zizikola. South Africa ogenda mu apartheid nakyo kwali kulwana nnyo okugaa nti omuddugavu alina okubeerawo n'ensi endala. Kati mu Uganda yose likyakola kyekintu kyekimu kyakola. Ataplesinga banna Uganda muve mu Uganda abalina obusobozi ne mufuluma. Enkya n'eggulo n'ayingiza baasi z'abagwira n'aleetinga abayituli okuyingira bafuna passport z'abalindagamuntu bazaala. Nakkiriza Abaethiopia okuyingira balina passport n'endagamuntu bazaala. Nakkiriza Abasomaliya okuyingira balina endagamuntu bazaala. Nakkiriza Abasudaani okuyingira balina endagamuntu bazaala. Nakkiriza Abayindi okuyingira mu nsi balina endagamuntu bana passport bazaala. Kati nakkiriza kye tuyita omutuusi ye bamusomba misana na kiro okumuyingiza mu Uganda. Bano babateeka ku ttaka lyabwe ne babaza okugyako abantu bammwe. Kye baasooka okukola mu lutalo balina plan eya cleansing silently. It was a silent genocide mu luwero gye baakolanga. Bamakinganga nti ettaka lino lyani lya Kimbowa liriko acres mekanti acres 15. Kimbowa alina abaana bekanti ne basanya family ya Kimbowa ne bamakinga. Bagenda okumaliriza olutalo ng'amaze cleansinga buli Muganda yenna eyalina ettaka mu luwero triangle bakoto corridor yonna. Kati oluvannyuma ne batandika okujjanga b'okifayinga ettaka lino era ne bakikola bulungi nnyo. Gwe weebuuze Buganda yonna gyeyita mukoto corridor waki waliyo Banyarwanda Baganda baliyo baalaga luddawa kubanga baba cleansing. Kati on a daily basis Museveni ayingiza Banyarwanda batasukka 15 ku 100 bano b'okifayinga ettaka lyammwe. In the process okutta, it's not a crime in Uganda. Yachigambye nti it's very easy
a fool to survive in Uganda. Any fool can survive in Uganda. Yachije kuchi. Omanyina bagamba yoseri mumuulize mba mumuuliza ne buli statement jakola abeerako ne sigino jasindika. Yakugamba yaga any fool can survive in Uganda. Kubanga amanyi nti yakola amateeka gakkiriza basiru okujja mu Uganda gatiya. Yakugamba nti omuntu wabira ku ttaka for 10 years nga tekuli lifuuka nnyini lyo. N'ateeka eggwanga mu constitution etalina kubeeramu. Okitegera kati agezaako nnyo okukwata bannayuganda bateeka mu magye babasaanyeewo, abawamba n'abatta teri amuvunaana, abanyarwanda okutta mu Uganda okutta mu Uganda si musango, naddala kabinja k'abatuusi kana ak'abafere okutta si musango. That's why nti ye asobola okukwata ensimbi n'abulaibinga buli muntu yenna ku international level okusirika. Ekye tuyita occupation. Kati gwe munansi bageza kukosa placinga mu ngeri yonna yenga bwayingiza abanyarwanda bafuna ettaka lya bwerere, bafuna ssente za bwerere, bayine mundu basoma. Njala kubuuza genda okole survey mu Buganda wokka, tandika ku boda ya Uganda gyewekoma ne wetandikira obuuze bantu kikati abaliyo abaganda abaliyo balagawa ne bannayuganda abaliyo balagaluddawa bonna basinga obungi bagenda abali bannayuganda basinga obungi kati bali mu bitundu bino wammanga. Kampala, Mukono, Wakiso, Mpigi, Masaka bine bitundu ebisooka, Mityana bitundu ebisooka, Kassanda bitundu ebisooka, Luwero wano mu Nakaseke wasooka, ne Kayunga bitundu ebisooka, bibaganda ebali abasigadde bonna Banyarwanda. Kubanga akikola kimeti their master plan. Kati kye kibakola. Abasinga obungi mudduse, abasinga obungi babatta. Bakutta batya. Ennaku zino tebakyakuba masasi. Wao kye tuyita scientific genocide and science genocide. Kye kiriwa. Omwami bwe yagenze mu America, gye nababulidde buli kimu kuba sigenda kiddamu. Yakoze ebintu bitono nnyo. Whereby nti yakoze ekintu mu kimumpuli bwe yagenze mbakulembeze bwe bamuwadde chance okugera kiki yayogedde. Kubanga akimanyi International Monetary Fund tasobola muwa sente, World Bank tasobola muwa sente, ne other financial institution world tasobola muwa sente, na America tasobola muwa sente. Nabagambye bwe muleta ekifaananyi nga yasayiniza eddiru mujja ku kimbula tekiriyo. Yakoze project ye yeteekedde mu tawadde abantu 12 era nayo tebagiranze nnyo kuba kyagaanye okukwata. Kati kiyakoze kiki? Yagenze bamuwadde speech okwogera yagambye nti omanyi Uganda we are most likely and we are most interested in vaccines. Yeah, you know we have a lot of diseases in Uganda, so we need vaccines. Yagenze okwogera ekigambo kya vaccine. Ngera kubuuza kumuna Uganda likono bw'ogera ekigambo vaccine okirowoozamu kintu ki era okyetaagamu ki? Gwe mu Uganda vaccine bazirya bazinaaba zigula ssente zikola ki? Kubanga yalina kyamanyi bw'amaze kyogera mu America n'agenda n'akola conferences ze yeetegekedde. Bw'amala zikola ze yeetegekedde ne basayininga ebintu by'ekiyaaye ne bibeera waawo. Njala kubuuza bwe yazze ejjoko namuwadde obudde ayogere bwe yazze ejjoko okwogera kiki yayogedde kiyafunye mu America? Kubanga Museveni gwe mmanye yeesoma. One yandize n'agamba trip gye nagenze ko mu America twafunyeyo kino na kino, twafunyeyo kiri na kino, talina kye yayogedde kubanga takirina. Yayogedde ekigambo kimu vaccine kubanga akimanyi. Bwe yazze okwogera nti simanyi senyiga lubuuma mawugwe n'agamba Ebola n'agamba abantu abasinga obungi mulina okwegemesa kubanga okwegemesa kyateeka kya bulamu kikuwangaaza kiki. Nenga main target ye ya Buganda bageme ebintu ebyo. Kiki bakugema mu mateeka g'ekisawo bagamba bati nti omuntu yenna toteekeddwa kumira ddagala nga tuli mulwadde. Etteeka ly'ekisawo ekigambwe ligamba toteekeddwa kumira ddagala nga tuli mulwadde kubanga bwe lituuka mu bubiri nga terina kintu kirirwanyisa lifuuka butwa gy'oli nkiddamu. Omusawo yonna professional doctor oba professional physician akugamba you are not allowed
to take any kind of medication when you are not sick. Because whenever you take that medicine, it might result into poison into your body or inside your body. Never wali mulwadde bomire eddagala limu liina kye tuyita side effect. Bomire eddagala ng'oli mulwadde ng'olimidde ekirwadde ki ate liina side effect gye likolako. Kati tugambye kale yagambye bazzi bagenda kukozesa abantu okubasibaga n'eddagala lye yasabye. Eddagala linasaba kubanga akimanyi wasobola okujja ssente wokka mwezo kampuni ezikola amalagala ennene kubanga zo zikola amalagala gaakugezesa ku buli muntu yenna gy'ali naddala ku lukalu lwa Africa ne ku busi obukyayonka obuto ezo amakampuni agakola amalagala manene gakola specifically kola amalagala agakugeresezaako bantu kati eddagala ebikola kye baagala bo basobola okuwayo siri ssente nti agenda bateekako embeera y'okukola kiy'okubasibaga. Kati gwe tata mama ali eyo constitution ekuweddembe okukkiriza bakusibage oba obutakusibaga kubanga nkugambye mu mateeka g'omusawo tokkirizibwa kumira ddagala nga tuli mulwadde, tokkirizibwa kuwa kintu kyonna nga tuli mulwadde. Tuyise mu mbeera ya ssenyiga lumamawugwe, tuyise buli kimu. Kati kiki ekituuza omusajja gy'agambe nti agenda buli muntu agende yeegemese era temukkirizibwa agenda ku mipiira, temukkirizibwa agenda mu disco, temukkirizibwa agenda ku mabaala, temukkirizibwa agenda mu biki. Oyo ne yazze okwogera jjo ssente wayina zijja mbagambye ayina zijja mu ezo kampuni ezikola amalagala ate nga n'amalagala ago olumu gamenya mateeka. Kati wakozesa ekyo bakiyita mu luzungu olutuufu kankibanyumira bulungi nnyo bakiyita tactical. It's a tactical silent genocide whereby tagenda kuvayo direct akikugambe nti nkola kino for this reason. No, akikola tactical gamba akikola okulaga nti kituufu kirungi naye nga atakubuulidde buzibu kibu kirimu na kigendererwa kye kiki akikola tactical. It's a tactical silent genocide. Oba mutegedde bulungi edda wabeerangawo kwiniini nebe twambiranga kwini yono no direct na kwini amumiro bomuga ibera musajja nnyo oba mukazi nnyo kati kye bakola bazungu ne bateekako kasukali kye bayita sugar coating nga bokateeka mumwa bwoba tonna tekana saano kano kabirako amazzi kagenda magutoli abo kakaawa naye ng'ekizibu kateeke mu kamwa kasaanuuke sukali ojja kutegeera kye bayita okukaawa. Kati ono biga byayogera byonna abiteekako kasukali ako n'akabasiigirako mulooze nti kyakola kituufu nenga kwiniini yali munda w'ekintu ekyo yalina ekigendererwa kye takyagala kuba bantu masasi agenda bayita eno. Otandika okubeera awo yali tawulira mpewo musana wulira empewo yayita kuba mpi okuba empi eyali afuluma ku buli lunaku nga tokyafuluma eyali awujja ekiwojjolo emirundi ena mu wiiki nga akalya ko tekakyasituka era yagenda mu nsonga z'abakyala mwezi n'emyezi ebiri oyinza okuba tokyazigendamu oyinza okuba ozigendamu ng'embuto lwofuna luluvaamu kwegamba ogenda okulaba sikiini etandise okufuuka ebintu bitategerekeka. Wayise emyaka bamaze okusibaga wayise emyaka ena otandise okubaga nti ate oyina kookolo w'omunnabaana simayi kookolo obulimaawa simayi biki biki ebintu bingi nnyo ebijja nga bamaze okusibaga. Kati kino ekintu mmanyi kyenkola eryo ekirumya omutwe n'enjala kibategeeza mukitegeere bulungi nnyo nti kino ekintu kiri tactical yakyogedde nga kiri tactical yensonga lwaki wabadde oyo yabadde abuuza ebibuuzo nga bamuddamu. Kati yakoze ensobi n'agamba nti ate ensiri zakyusizzaamu mu ndwaza yaazo nazo zirabika zitambuza olwe kwegamba Uganda enyuma naye kisi ekikulu kikino tugenda mu festive season awovuddewo nawe mwerowoleze ng'abantu abakulu kubanga bino ebintu byogera nawe nojjamu byoyagala byotayagala n'obireka kino nkyogera naye oli waddembo kireka wenkyogeredde oba kirowoozaako n'okirowoozaako. It's up to you. It's up to you to take what I'm saying or it's up to you to live those things. Kubanga sikuforcinga kutegeera kutugenda ku ndowooza yange kiri gy'oli gwe okutwala byenjogera oba birika wenkoleki wembyogeredde.
kati ekyo yaze n'agamba nti ye mu ggwanga lye liri safe, nobody can turn Uganda into unstable nation kubanga ye Saabalwanyi yalwana buli kimu security weeri. Kati njala kubuuza Yose najja wano previously nga ngoba ogenze obanga okyali onoogamba nti you are fighting terrorism in Uganda, n'ogezaako nnyo okuzannya buno buzanyo bwa dingo maani, ogezaako nnyo okuwamba poliisi zo zeekubira, muzannya emizanyo gy'ekisiru. Kati to the extent ADF gwe wagiteekawo Jamiru mukulu currently yali mukulu wa ADF n'omukwatira Tanzania bamukuleetera. Kati njala kubuuza Museveni olaba ovunaana Bobi Yanga mu court martial, ovunaana Eddie Mutwe mu court martial, ovunaana Kavuma Mulishiri mu court martial, no si mu court martial, Kavuma Mulishiri mu gundi mu civilian court, ovunaana Map Media mu court martial. Njala kubuuza omusajja gwomanyi nti yakulemberanga ADF elebo leader n'omuje Tanzania n'omuvunaanira mu civilian court, ani afuulinga ani? Kati bwogati ADF kibinja kyabayeekera kiri mu Uganda, kyasaza kiyingidde Uganda, naye ng'okimanyi nti kikyo, naye ng'ate omukulu wakyo nvunaanira mu civilian court, oba otegeera lunaku ki? Awo sigenda kulwawo, njala bayisa mwawo. Kati awo tuvuddewo omwami ono alina kyagala bwe yagenda e Congo eno, omanyi balina mission y'okwawula mu Congo bafuneko ekitundu ekyabwe gye bagenda oteeka Tutsi empire egaziwe. Naye nga region eyo rich in minerals, ejjudde obugagga obwesibo bw'omu ttaka gye baagala okukola akasii kaabwe, gye baasalira empisi ne bazitwala bakole enguudo. Kati jo bwe yabadde ayogeraga nti mukwano gwe Kisekedi yamukkiriza okuba abagobayo dda, Kisekedi tenda kukkiriza kubeerayo. Just kyoyagala okukola, you want to terrorize Ugandans to legitimize your statement that ADF is there for you and then you re-enter Congo by force. Nchiddamu zino statement zakozesa ADF ayagala zikozesa okuterrorizinga Uganda nga ye kennyini yachunya bana Uganda ate ava wagaiti eri ADF giri mu Congo katuyingire by force. Already muina M23 eyagala okuoccupyinga Congo. ADF yiyo kati territories zonna eza Uganda border zonna ziri occupied by M23 and UPDF and ADF. Kati ongamba otya nti ate ADF yasaze neva e Congo ne yingira Uganda sadi zentolo ko simibi juyi ne Kampala batuse simemu asibabiri ne mundu nenga. Let me ask one thing, emundu zonna ze muzula zonna nkadde, emundu ze mwakwa Robert Kyagulanyi center mu mwalu zonna zali nkadde, buli suspect gumuleta ne mundu abeera mukadde ne mundu zibeera nkadde. Kadde bad thing kimukola kanjala asomesa abantu ekintu kye bayita intelligence ne interrogation. Intelligence bwe bubaka butufuna obubaka obufunibwa ku byokwerinda nakyo kinaabawo ne musolvinga go budde bukyali. Interrogation kwe kubuuza omuntu nga mwagala mujjamu amawulire obujulizi. Naye interrogation mu nsi yonna bazikola nga ziri private oba nga zinekusifu mu bisenge era teziragirwa na nsi yonna. Museveni olwase abakulembeze bonna aba NUP ne ba supporters entoloko waje babatiddero bagambe bamaze ngo engero za majemba ba ADF. Ne batandika okukwata kamera ng'abuuza omu ku omu gwani bene kamera gwani nze mu Rushidi ovawa enva gindi amanya tata we yani tatange yegundi ekyabalese eno ndi tuli bayekera ba ADF. No, ekyo si kibayita interrogation do tekikola makulu. Interrogation mu nsi yonna tebakkiriza wadde kamera mu interrogation tebazikola mu public. Interrogation bazikolera mu bisenge by'okusifu ebimanyikiddwa nga government gyetwala abantu bajja mu. Njala kubuuza Museveni, America erina ebifo by'okusifu webuuliza abantu wali owuliddeko interrogation video yonna eyali evudde ku mutimbagano nga babuuza omuntu ina gwe bakutte omutujju olwa kamera abuuza gwani bakuzaala watata wo yani mulya mmere ki mundu muyina mmeka mubadde mukola kye kwekamba naye mutufuze bubi nnyo basajja mmwe. Banayagana mbalowozesa nti musinga okutegera naye nga ate okutegera kwa cow mentality. Njagala kubuuza kebere Kenya wano tetulagana ka video nga bakutte omuntu gyombuuza owaye gwani nze Map Media tata wo yani mukisi kiche kyokukola wano twazi tuvudde Congo ani abafandinga atufandinga opposition. Bagundi mmwe mutwale mu magezi. Kati
Ebyo namwe abyogede nabiraba nga muri codinga msimanyi ate mwobuza mu limi Luganda njera kubuza oliwe ADF abadde Kongo lwaki ombuza mu Luganda kuba mu kimenti mwala kutatana linnya lya Baganda ekyokubiri na ulidde ono musajja kati dabulangi dabukala Felix Kulaije nga ayogera msimanyi mbaba yekera gonya zabalidde abafise ino busungu nesima lwaki nseka abafise ogonya zaba kati gonya waki tezalidde na mundu kati zalida nete zalidde na mundu gonya embwamwe kati Jobu wazo kwogera musajja wattu abakutegekera speech bakulimba bakuswaza noleeta obwana obuto ne mutandika obokolako interrogation which is wrong. These are minors are now supposed to be recorded and ask questions in public. It's wrong. Same way iso making fuso. This is what you are doing is wrong. International committee is watching. How dare you modira minor mumbuze ibuzo. Ate nze nabi recordings minds zibyange biteka mu public. Teka no ka video muna so wala atikalikiriya muna sonyo. Interrogation babuza baraba ADF interrogation babuza ba minors which minors abuza interrogator abuza mwana ainebuzo yambuza ate yamujjukiza je bamuzala mbu ate kishangani ate simayirudda wasimanya ate banzala simanyuki nolyango omutwe gukwetokota eno basajja batufuza bati emyaka 3 bano with such innocence and foolery. Muri mukusala biti jama sanyalaze mubuzabuzanga bafuka bana mumujisala tukimanyi katoleta bana musemanyi emundu zemuleta zonna nkadde zimwakwatisa Kyagulanyi mwalo zali nkadde na zino zenyini nkadde njagala kitegeza public mu Uganda yonna emundu zonna ezingira mu Uganda ziri marked ate ziri registered ziri marked ate ziri registered kati iso semwaine eso bebaline mundu zebakozesa bonga boto eziplantingibwa okole emizannyo gino zeze mundu nkidamu semwai iso balina ebizibiti byabwe ebyebimundu ebikadde bakozesa every time okujjayo okubira ka public ndi bakote n'abantu ne mundu zino bane babikola kati audio teba minors obalese ko zino videos abadde ku live ya Yoseri Jonga ali ku TV ayogera ko inensi yo nanagamba okay mwagala kutegera nti Uganda basobola giyekera
era buli muntu yenna ali eyo okola nsobi tujja kukutta kubanga we have intelligence like these young boys and young girls who confessed that they were recruited in ADF activities. But remember, ayogera bigambo bino amanya agalimu bana bano bona basiramu kati kuraije double kala yazina agamba for us we don't arrest Muslims, we arrest criminals. But since Museveni came in power in 1986, he's terrorizing Muslims, mostly Baganda. When you are a Muslim and you are Muganda, you have a problem. Never was a which problem. Kati obuzo omwana Muganda bakuzala anti Kongo kishangani mwogera kinti lingala. Why don't you ask him in lingala? Mr. Interrogator. Obo mwana ali nga badi muzalide mu Kongo. Wacho mbuza mu Luganda. Mubuze mu lingala. Nino omusajja omuntu ajja ku TV okubulira ebintu by'ekiyayi beti obuyekere mukola kati kambabulye system eri bwete. Warache Twitter premeditated staged drama. Premeditated staged drama. Nti Museveni n'akabinja kakaba fera bali mu government. Bakola ekintu ne bakiwandiika nga bagenda okizanya. Nga bayina kye bayina okulaga ensi nti wabadde bagenda okikola. Kati gwe akola ebintu bino okusala amasannyalaze okuleeta bana abavuka ba ADF n'abakwata n'emmundu kati gwe abadde n'ekirowoozo ekiyekera ofuna akatengo nti Museveni tasobola kugibwako. Eyo gye tuyita premeditated stage drama. Najja n'akutiisatiisa naye nga Museveni bakuba essasi eri. Limu ku State House nga lyavudde vumu kima likuba wansi mu mundi kuba mu bbanga. Salva Kiir yafuka matono. Nchidamu essasi bweri tieri nibivuga ku State House Salva Kiir yafuka matono. Anzalo fukira TV zona nezivaako n'amasannyalaze ligasootinga. Salva Kiir yafuka matono. Ng'essasi limu lyavudde mu kyemba nilino mundu y'omusirikale pwa. Salva Kiir yafuka matono. Asobola fukira TV zona n'amasannyalaze ligasootinga. Nekati akole ekyo kye tuta premeditated staged drama. Na staging emundu, na staging abagenda okwogera, abagenda okubuuza, kati gwe abadde alina essubi nti ngenda kuyeekera. Kati ate bano babakutte, nze omusajja ono tunaamusobola. Ekyo bakikola, mu bukodyo bw'ekiyeekera bakikola, akusooka okuzannya omuzannyo ogwo gwe badde alowooza nti ogenda guzannya, nga tojja guzannya, akutiisatiisa, okulaga ki ekigenda okuddirira. Naye nga in actual sense, nothing they have, tebalina kye balina. Reason being, bonna abanyarwanda bali recruited 10 years, 5 years from batandika okurecruitinga abanyarwanda tebagenda nko ku front line bamanyi lutalo kyokula nti balina emmundu abalwana entalo tebalina mmundu era emmundu nga yavuze basulayo emmundu ne badduka tebasobola kulwana n'olunaku n'olwo kati kyebayita Museveni yakola ekintu n'akikuzannyira kati kiringa bona mwena mulaba firimu wantu wali atalaba ku firimu sebo ekintu kyolaba ku firimu eyo gyolaba Walembo simanyi Bruce Lee Jackie Chan bw'oliraba ku how they make those movies toliddamu kulaba firimu bw'oliraba making ya firimu toliddamu kulaba firimu kati kyekino Museveni kyakola nti in the real thing kyakola kino akutiisa gwali alina ekirowoozo nti kisobola okuyeekera Museveni ye n'akikuzannyira n'akwata abaana n'akwata abantu kati ne bayagala okuttiramu kati nga bwe yakoze ab'entolo ku luddawa n'abakwata n'abatta ng'akulaga nti bayeekera naye nga taba opponent bannansi abali mu opposition oyo gwe bayita Museveni nkiddamu eyalabye ku firimu bw'oliraba how those films or movies are made toliddamu kulaba firimu ojja kutya toliddamu kwagala kulaba firimu kati Museveni kyakola kati kwe kusindika bano bonna abayaya bali mu opposition bajja babagamba naye basimanyi Kyagulanyi asiza abana asiza wani Kyagulanyi ne mundu ayina komera ayina drone lwaki temugamba Museveni abatta tebabatiisa ali mu America the land of freedom yatidde okujja okusiŋŋaana Ashraf gwe yakuba essasi e Masaka nkiddamu
yabadde mu America ewali ba CIA ewali ba FBI ewali abalina ne kamera ezira mu bisambi by'omuntu ne magumba yatidde okujja okusinkana banda Uganda ngari mu America gye batasobola mukwatirako kuba ekintu kyonna kibadde basobola okukola kwe kumulangira just kumulangira openly yatidde obasinkana kubanga akatenga alina kangi of all leaders who went to USA, the biggest number of them, they meet their people. Ira abadde conferences. Museveni yaganye okusinkana de kiyenje kya muna Uganda nochi ngachitya. Ira yetedde ku conference ke ka mutabani woli eyawasa mukazi mukamuwala we aka outbreak lwabo akademo endagano z'ekiya ez'amafuta na buchimbu chimbi yetegekedde mwade mu batunza adibadinga kinana. Atenga ne cameraman I not strategic position area wadateka kamera ngati bagala kijja okubanga holo yabadde nkalu. Wotira abantu ngoli mu America watasobola kukwata kati mu Uganda. Ne basajja mmwe. Basajja mmwe. Wotira segirinyo emiya segirinya. No mutano musibo mukomera ffe gudu yanga tayina wadde ekisonkole ky'essasu wadde jita. Kati omuntu yena ddamu okusinika ebinyo ku media ngawoza simanya abana ba people pa abafa simanya abantu batisa abana Kyagulanyi si yabatta nopu si yabatta Museveni yabatta kubanga akola kiki bayita preventive measure akosa preventive measure ile teka je lili bali teka mu Uganda kwate bali bata preventive measure Museveni yatekawo teka nga asobola kukwata ngaloza ndichogera kubbe kuko ya neighbor ko Christmas na kukwata na akuteka nota jibba nenga byakwata mbya kisiru kwata rugenda jibba kubanga alina akwekengera kati bino byonna byokwatisa drone akozesa system eje bayita preventive measure eteka je lili mu Uganda nti ntudda nendoza nti Sky Sojenja aizo gende wacha Kyagulanyi kugundi kuwagenzo aizo genda ku One Love Beach na baya akatebe kati Sky Soja kamukwate nga tanagenda anja nenga bwalozo kubba akatebe taina nde kirozo kigenda ku One Love Beach musabala kati je kyakola ekyo okutambuza drone zikwata ne bakwata aba ne babade babasiba babatulugunya ekyo kyakozesa neteka jiriri balita preventive measure or preventive law jeriri akuloleza togenda kole kitu nakwata nenga togenda kikola kati lyakozesa kati kiri kyazanya kyonna kizanya drama mukubala gensimbu simanyi waliwo butiti wali butebe zonna biteekawo naye mwegendereze nnyo mu nnaku zino enkulu nabagambi accident ezisinga obungi zonna ziri staged kyekisooka ekyokubiri mwegendereze bibaluka biyinza okubeerayo mu nnaku enkulu ekyo nakyo mukyegendereze asooka afune okukakasa ebintu ebino addemu alumba ekkongo naye ekyakuzaala kyekiri kutta wajja na mmundu oyinza okukomekereza ng'ovuddewo na mmundu ate mbwanga ow'ekitalo negye zinaafubutuka tojja kumanyaayo kubanga okimanyi bulungi nnyo nti gwe kennyini woolisi wammwe ate weesimira dde obunnya so nno munnange ffe byaffe tubyogera naye buli kimundu zamu kitegedde olwaliro nkibalambuludde bulungi ekirala nga nfundikira nga nfundikira njala basa mwena abantu abali ku media naddala omugigi gw'abaana abavubuka waliwo ensonga ze mulina okwesonyiwa buli muntu muleke abeere ekyagala okubeera buli muntu muleke abeere ekyo kyagala okubeera Katonda alitulamula ffenna oba oli bw'aba ayagala kulya muwogo muleke alye muwogo oba oli ayagala kulya kasooli muleke alye kasooli oli bw'ayagala okugenda nti yagenda kulinnya muti gwa ffene gyagenda osula muleke asuleyo kubanga bw'ona omwogerako agenda kufuna entondo nti omulemesa obutayagaliza ndowooza abantu amu tubaleke babeere kye balina okuba kubanga tetujja ku kakati ka ndowooza yaffe na ntegera yaffe ku bo nkiddamu ffena bali social media abantu amu tubaleke baagala okuba babibeere eriyo ebintu bitambula ku social media bingi nnyo naye ndowooza nandisabye abantu abo tubaleke babeere kye balina okuba gwe kyewale ekyo kyakola kyolaba nti gwe ng'omuntu kyewale tomuvumirira tomulemerako tomubuulira kubanga muntu mukulu yeetegerera ye bw'anaatuuka gy'atuuka n'akisanga obuzibu ajja kujjukira nti yakola kikyamu
kubanga tetugenda tegerera buli omu tetugenda kusiba muntu yakundowooza gye twagala tumusibeko buli muntu alina endowooza ine ekigendererwa kye abantu tubaleke tulemenye kwesiba ku bantu na kusaawo ndowooza ffe kubanga buli muntu alina eddembe lye n'okukola kyayagala kyengendo bagamba oli bwabanga alidde empuuta gy'anaabeereranga olubuto olukubengala bye tojja kubeerayo muleke olubuto olukubengala bye oli wanaalira ffene olubuto ne lujjula muleke alye ffene olubuto olukubengala bye tojja kubeerayo abantu baleke babeere temumala budde bwammwe na ssaawa zammwe na MB zammwe nga mubuulira abantu balina ebintu ebizibu nnyo okitegeera abantu mbaleke babe tojja kulwana nansi tojja kumalako nayo buli muntu alina kyayagala okubeera waliwo ng'oyagala kubeera mugagga oba atte muntu nga yagala muleke amutte bw'anaamala omutto omuzimu ne gumudde guyasse gwe tulaali oseke busesonyoka biyakoola olaaze abantu mbaleke babe let people choose what they want. Let them make their own choice. But after everything you do in this world, in the return, there is repercussions. So for you are not going to face those repercussions. It's him or her who is going to face those repercussions, not you. So don't comment, don't diss them. Let them be whatever they want to be. Mubaleke babere. Kubanga we've occupied social media bintu bitagase bitayamba gwanga. Omuntu nga akakyamamira ne bona okagola tekajja kugolokoka akajja kumenyika muntu maleka abeere oba oli mutamivu muleka abeere mutamivu kubanga tojja mujja ku mwenge gwayagala oli bw'anaabanga malaya muleka abeere malaya kubanga kyayagala tojja mubuulira oli bwanga mubbi nga tosobola tajja kuva mubbi tajja kusigala nga mubbi oli bw'anaamusizi togenda mubujja mbusizi okitegeera oli bw'anaabanga gwe muzeego amuleka abeere n'omuzeego abantu amutu baleke babe Nibu afune bizibu takubira dokunonya muleke kubanga muntu mukulu omuntu waweze myaka 18 yesalirawo naye oyina obuyinza obuzungu nti ekyokola kibi n'okoma otogenda wala omuntu waweze myaka 18 abeera n'obuvunaanyizibwa okwetegerera naye osobola nga ekintu kyokola kibi n'okoma just mention ekintu kyokola kibi tolambulula nnyo mulaga nti gwe omutegeerera muleke yeetegere bw'afuna ekizibu tajja kunoonya ekizibu ajja kifeesinga yekka. Let people be and let people choose what they want. Let people choose their own destiny. And the last thing, abantu basinga mu mayinige businesses amwe sometimes. Mukama wakubira takumira mpeera. Tujisinkana olunaku olulala. Mueraba.